Altesa Studios, impacting generations. Switch your bulungi Mujima kwanza babu tunze Kuzude ngwe wange Onzingi dene zete Kambuli nene mama wange Kumamu masu agange Tori somya Ene wange, e wange Kweba somya Amazo gange galamula Ngwe itira chuse ni Omutima wange gwalonda Kole wanu Kakati nobi ngamba Nzera Nchenja galo tegere Shakira Nze buli kinkwatako Nino chigamba natukunde Era bwe bachingamba nga chimukwatako Bwe nkitwalirawo Nze bwe nkimutwa emuga gundi yangambye bwati ne bwati bwe kibanga kyetaagisa okusalira amagezi ekyo nakyo ne tukisalira ne kigwawo era ndowooza naye bwatyo kati otandisa ebibuuzo byo buli lwe ntandika okubanja ngu ntandika okumpaana wange tugere tubinyumize mu hali ya munda munda nze njagala sente mugisha njagala sente kulaba oli mukambwe nno naye bannange buli okambwa lwe n'engeri gy'ofaanana mu senga wange yali beautiful omufaanana ng'okambwa dde kulaba oti ngenda kudduka nu bentu emisini ezigulewo hali ya ojo ove ng'akambwalira bwoti nga ndi muli munda kati kazanyo kyakate kolesi bakayita kubanja mmere pulani b mugisha mpa sente Monika na wole, obide mede kunyuri mgege jawuri na nchyo manja. Jika... Shukote sente zo ino mpenga, teko rachi. Manager sasude yi. Gila mofisi yako. Kwa mchua baba sasudu bate bani na sasula. Gila mofisi yaka manager kajie yu. Kakuwe sente. Hii. Olaba yi, Monika business zino wazi. Tuwazi bate ila wakati nga mwabana abobu wala. Mubenga mwusu uloku wanga mufuna mwuche muri ya nafe nga yitusanyuka. Mubanji, tulika yu banja liyo na. Business zi wazi mwatu teda. Kati e business baazi bateerawo nga mmwe wadde sinzi yagikuteerawo ogenda kumpa sente tope ninina okuwa nga lwaki sikuwa oyagala business sigenda kuvaano mpaka nga ompadde sente bagenda kunkoba bwe banangu bonaalyawo emmere gwali amabanja kusaawo soka tuge tugese esi za hali yeyo twaba bazikola nze tonyumiza bya esi byompa sente mundo mamuyi wakawewo akawewo bemanja banje obudde bugenze njaga kati nsokedde uwo ngende wa shidi ngende wa manager bona amba itemu ne kusaba busabi wotuka ku shidi ubo sobola akabega tutambula ngamu no bubego bukusobukola ku tasa ku bashidi awo no kamupa kamu ku bashidi tasa sura mubi shidi ba echa mugobye ku charoje yava bubi na ku kulya za manya ba mmere mugisha shidi yakoze iki ashidi ne da shidi bakola shidi afuna sineyo tasa sura wa mmere gotokola Ebyange bidala nawe. Ebibyo bidala nibye shidi bidala mwenyanga mukolera mu kifo kimu. Tobyogera. Ebyange tubyogera ku mweli motoka ya ofisi yange ze mulimo entu labu wa Google nawo manyi. Osegedde Monica. Mugisha. Kale, kwa engeri obudde gye bugenze. Ate njagala genda waka. Kati ngenda genda ne meke nga shuwa nte chompa sente. Aji, tewali buzibu. Kati gwoyogedde na rwancha, nimba denja anzi kuwele hilo. Singa wado so gumikiriza mu motoka yo neva wawo. Ne genda, nga bampa sente nga anzi kuwe. Obudde bugenze oja zimpe encha. Ogenda bugenzi bwote ate. Monica, laba yo yimirira. Monica, jangula, ate kata ogenda bwotyo. Monica, beautiful Monica. Kati ogenze bwoto tumpa deka haga lwakiri nensigala nga nguma nga manyi nti nesende mikisa jijja zidduka kolabo oti kanzijjemu kankyuse otambudde
anage kiringe toke erinyige. Kubera naye atera okungamba fe wano tetukweka kyama, tetuyina kyama fe wakati wange nenatukunda tetuyina kyama. Naye mukulu ntale kula kana kola mwenso byo kujja okugama kubana no lalera wendifune ebintu ebigambo byonna nizo okutyo okujja okwogera kubanga engeri natukunda gye yanyombesezaamu tiyabadde ya buntu bulamu. Nekyakira eyo si nsobi okukuba kwagaliza nze kyemmanyi. Kakati gwe wali ogenda kugamba natukunda ebintu nojja n'obingamba kitegeeza nze wankozesanga kazindaalo okutuuka ewanatukunda kuba wagezaako n'omulindako wano nga tajja. Era njijukira oba wangamba ki oba wangamba ntambudde kuba wajja oweekeera nsobola okutuulako ne nagamba nti wangamba osobola kuba wano temuli mbukubo lyabayise omuntu bw'aba akyadde aba akyadde. Nungamba n'ekirala nina byenjagala okugamba nekugamba tewali buzibu nungamba ebigambo ebyo anti ye natukunda ye yalowoozezza mu birala ye yanyombeseza nnyo nazze wano n'ayomba nnyo nnyo neŋgamba ye mukulu ntale ayina bye yayongeramu bye saategeera naye mukulu ntale nze nzize kwetonda naye bansonyiwa olala wonna bampulidde ebigambo sijja kujja bibagamba. Tewali buzibu naye kyeŋŋamba ye mwafundikidde mutya? Twavudde nga tetulina oteesaganyiza nga tewali na tetwogera na kugera ne mugamba kaŋŋende naŋŋamba oba ogenda genda. Kale ŋŋenda kwogerako naye naye si kisuubira nti ebeera ensonga. Nange nange ndi muntu nyiiga. Hey, Injo. Uri utya? Ndi bulungi leta Shidi. Ana nge ndi bulungi sina buzibu. Ndi oke. Injo. Wanje Shidi. Obadde unoga nti kojje umbuzeeko. Kuloze zako. Bigenda bitye. Si bibi. Bigenda bitye bibi. Afete tulina buzibu. Tutambuza. Kirungi. Kakati Shidi, nze mbadde mbuuza. Oyagala natukunda ebyaddala? Gwe ne natukunda mweyagala? Injo, kambuuze. Kakati bw'ozze, obadde ozze kumbuuza oba njagalana ne natukunda oba olina ebirala by'ozze okukola nga n'ekyo kimu ku byo. Nina ekindeese n'ensooka kubuuza n'onziramu. Kati nenatukunda mweyagala. Nkolagana ti gy'olina nenatukunda. Kale nja kuddamu naye nange kansooke nkubuuza. Injo, olina engeri gye wabula gye saategeera kubanga emyaka esatu n'obula bubuzi essimu zo ne zivaako n'obula omulundi gumu wali wabulirawo? Kale ate oli kumbuuza nga nange nkubuuzizza? Nziraamu nange nkuddemu. Kalato ali kumbuuza nga te nkubuuziza. Kati njagala kumanya. Soko nziremu ekyonja kikuddamu nakyo. Kati oyagala nkugambe mazima oba nkulimbe? Shidi, era ngenza okubuuza nga njagala ongambe mazima. Kitegeera ekintu ekyo? Oyagala mazima. Kati enjo mukwano gwa imini gundi natukunda mukwano gwo kyenkana ki? Mukwano gwange nnyo. Kakati bw'aba mukwano gwo byenkugamba togenda bimugamba kubanga
waliwe ensonga abantu ze tubeera nazo nga nete twagala balala kuzimanya nedda kubanga nange ngenzo kujjo kubuuza kye kibuuzo nga nina ensonga lwaki ndi kubuuza sisobola kubizaayo ekitegeeza byenaakugamba tojja bimugamba sijja bimugamba saagala obimugambe biina kusigala nga byakyama kakati ekituufu natukunda mwagala naye biina engeri gye byatandika waliwo omukazi yansindika ng'ayagala tujje munaatukunda ne bbaawe ssente tubajjemu ssente balina nnyingi nnyo naye tebazigaba mutya kwegamba mukwane naye bwe mmala tufune engeri gye tubajjangamu ssente ye ne bbaawe bbaawe omumanyi gwe bayita ntali yeye yali mission naye bwe natuukayo ate munnayi nenkaagala nnyo nempulira nga kandabikidde bulungi kati ebya ssente saabivaako naye nokaagala nkaagala kanaatukunda kati awo wetuli natukunda omwagala yes omwagala omwagala naye weegendereze enju kikyotegeeza bwoŋŋamba ate neegendereze ku muntu gwenjagala mwegendereze kubanga nina ensonga lwaki kugamba mwegendereze byonna byokola bikole naye nga weegendereze okitegeera waliwo ekiriwo kye nina okumanya ku nsonga za naatukunda waliwo kyali kye nina okumanya nga mbadde sikimanya kye nsobola okugamba kiri kintu kimu shidi weegendereze akakati tewali buzibu kakati obadde ogenda kungamba emyaka esatu gyonna enjo wali wagulirawo essimu zo ne zivaako wano we nali mmanyi ewammwe n'ovaawo nga nabo tebamanyi gye walaga ku mulimu yonna tebalina kye bamanyi kyekyabaawo nyina gye nalaga anti ewa n'obulabubuzi mbuulira kyekyabaawo kakati shidi tofaayo leero ekibadde kindeese kubuuza ebyo byenkubuuzizza ebyo nja bikugamba olulala lwe naaba nkomyewo onzizeemu nsonga zange ago tofaayo wendi nja kuddamu naye nga kyenkugambye kiteeke mu nkola wegendereze naewe waba waliwo kye nnina okumanya ku naatukunda wandikiŋŋambiddewo nembeera nga nkimanyi kidi weegendereze tewali kyamaanyi kiriwo naye weegendereze n'enkolaganayo gwe naye nga bwogambye nti omwagala sijja kukulemesa naye singa siki yandikendeddemu nze nkulabudde kale nja kukirowoozaako ndabe kirowoozeeko naye nkulabudde kale kati ogenze naye okuŋŋamba okwetegereza naatukunda ategeeza ki Monica omaze nojja ndi musanyufu nno tosobola kikkiriza nzize olinawo olemerako ate kibi oli kukkiriza nze nno ate kyenyongedde essanyu awo ntandise okulaba nga mutuufu oli Monica ow'enjawulo kati ampisa obadde ngamba ki niwo n'okubeerawo obubezi nekyo kirina ekyo kiyongero mpuliramu bulungiko ntuule wano bwe nti wendi totunula gwowulira otya mpulira bubi naye nga olese bali batya ne bali balungi balungi oba nzi ogenda kiraba otya naye mukwano gwo nali musindiseeko oba gy'oli mukwano gwange kyoba kyogamba tolina muntu yenna gwe walaba
Sina gwe nalaba. Toina mtu yena ya gamba kuchigambu manager. Manager. Mm-hmm. Banji bakuogera ko ani. Nga mwala. Kubanga banji kitegeza mulimu abasajja n'abakazi. Ati kati gwe mbulira ani gwe watuma. Shakira mmanyi. Shakira yajja gendi. Ni kakati manager. Niba nei nawe. Kuite kwera bisa. Ate kuche. Kati Shakira atandikegedde nti tweyagala yamanyi. Nti onjagala. Kati kankubuze manager. Ki ekyakusindisa Shakira gendi wali tosobola kuntuukirira. Anyway, nakirowoozaako ne nkiraba nga kiyinza obutakukola bulungi oba. Naye ne mmira ppini, n'engamba nja kubiwoza. Already wali wayogera dda nange n'ekitegeera kati nga kyetaagisa ate okugambira Shakira gya ankakase. Okusooka nsonyiwa. Njena ebyo si byagala byakundabisa. Naye nina engeri gye nalabamuko nga tofaayo bulungi nga olinga nga atamanyi ensonga atajiriiko konse kanfuneyo muwala munno ayinza obbanga muwuliziganya olulimi asobola kikutegeeza engeri gye nkwagala gy'ondi ku mutima gwange guno. Okifuna? Era kyensandi nti neeraga ndaga ekyalo kyonna nga bwe nkwagala kufuna muntu mutuufu ayinza kutuukako n'akutegeeza ensonga zaawe. Ne manager kankubuuza. Ebbanga lye mmaze mu ggala gyawo. N'abawala abazze nga bakoleramu. Lwaki weesiba ku nze? Onnemerako. Kubanga wandaga nti onjagala. Nkukambuwalira, nkwekaanya. Naye ate gwe twankoowa. Yes, fine. Kale ekyo sijja kikulimba. Nanga abawala babadde bayitangamu naye nga nze ndaba siri siteeke zaabwe, si siteeke zange. Ninzi kankubuulire mwana gwe muniko olunaku lwe nakulaba. Ng'oyitawo oli mirimu gyo, nange nali mu gyange. Naye nina obulamu engeri gye bwakyukamu. Manager, sooka olindeko simba wakati awo. Abaana bangi bolabye nga si kilaasi yo. Nze atambuza emmere, nze kilaasi yo kyoyagala okugamba. Ekyo kiva mu musaayi. Musaayi. Eto kisusa ate. Ate nkulimbe. Kankugamba ekigambo kino. Bano laba atambuze emmere mulaba kilaasi yo. Mmere ki gye tulya? Mbi. Munange nze ndaba ng'omulimu. Kati atambuze emmere n'atambuza paani. Ffenna era tuli batembe. Osinga obadde otambuza bagiya. Ezo zonna levo. Kati wulira mbu. So enembwa emmere ya bbeeyi okusinga bagiya ne paani. Ffenna tusigala tutembeeya byakulya. No. Ekintu kino njagala nkugamba ekigambo kino. Gwe state yange. Gwe size yange. Omusaayi gwange gutambulira ku ggwe. Wangi taata. Era nalaba nga ebinsumbuye okumala ekiseera. Singa naba nkufunye bwe nti mu ttaano. Bigenda kukkakkana. Obutuufu nga nze nteekateeka kufuula kya njawulo. Manager, sooka ondekemu. Ate kutya? Sooka onde, kufuula kya njawulo kitya? Maama gundi. Manager. Mbeera eyo. Nga waliwo akuyita mami. Ng'ate nange nampita ddala. Wangi taata. Wagamba mu nteekateeka zo oninamu. Oli marriage material. Oyagala kumpasa. Ate. Kubanga marriage material si yaba omukyala gw'owasizza ewaka. Oyagala kumpasa oteeke wo. Kati manager banaalaba batya ng'omwana abadde atambuza emmere ate yali ewafumba. Fina titwatandikira ku bwa manager. Ogwe lubirizi lwange wano kwatawo owulire. Ndekana. Ekituli ekiri wano. Kya gwe wakivaamu. Nze bwe nakulaba bwe nti ne mmanyi olubirizi ndufunye. Gwe kennyini. Switi y'obulungi bw'obusuzi. Mu mutima gwo nsaba butunze. Buzudde gwe wange. Onzingidde ne zente.
Kambulire ne mama wange Amazo gange galamula Ngwe itira chuse ni Omtima wange gwalonda Kali wanu ina milioni